Rachel Namutebi mutuze mugwanga lya America ngono muganda wandagire shamimu mutuze bunamo ya municipality ya Makindye bebakayanira ttaka mu nebyobugaga ebiriko erisangibwe masajja municipality ya Makindye sabagabo Namutebi nga musawo mugwanga lya America kigambibwa likensimbi ziyasindikiranga muganda wono shamimu ndagire abeke ttaka lya mugulira kunasubula okudda Uganda ngalina watandikira mu bimu ku bintu ebyagulibwa lya ttaka okuli ennyumba z'abapangisa mu zoni yandi kutamadda ettaka okutudde ekizimbe kino ekyakalina wali wagenda okuteekebwa eddwaliro n'ebintu ebirala byonna biri mu munisipaali ya Makindye sabagabo ababiri bano bafunamu obutakkaanya oluvannyuma lwa Rachel Namutebi okwekengera munne Shamimu Ndagire okumuweereza ebiwandiiko ebitakwatagana bulungi songa n'ebimu byaliko emikono gy'abasente b'ebyala emijingirire tufuna okumanyisibwa nti oli defense ye gye yakola ne statement eri akkiriza okuba munneki ebintu era mu bimuwanga agamba ayagala munne amukopasaidi ng'obukadde 50. Embeera eno yamuwaliza okuddukira mu kkooti okulaba ng'afuna obwenkanya. Naye kati tugambi tuweredde essuubi nti mwezi gutasooka gwa 10 gyekwa tufuna ensalawo ey'omulamuzi. Tekibadde kyangu. Olwaleero omulamuzi wa kkooti y'ebyobusuubuzi mu Kampala Jenny Lwakooko alambudde ettaka lino ery'enjawulo erisangibwa emasajja okwongera okulaba ebyobugagga ebiriko. Omulamuzi ono yetegereza n'ebimu ku biwandiiko byonna ebikwata ku ttaka lino ebyateekebwa mu kkooti n'okwogerako ne bassente b'ebyalo oba balina kye bamanyi ku biwandiiko bino. Kkooti gye tubaddemu commercial court tetera nnyo kulambula mataka nga gano naye mu musango guno kyali kyetaagisa kubanga gwe baweereza ssente okugula yali agamba nti teyagula naye ng'ate ffe tukimanyi bulungi era ne kira nti waffe ng'akimanyi nti property zaagulibwa. Munnamateeka wa Rachel Sam Sekyewa ategeezezza nti baagala kkooti eneewa omuntu waabwe obuyinza okweddiza ebyobugagga bino kubanga yabigula ng'akozesa ensimbi zaakola ku Kyeyo. Baagala kkooti erangirire nti zino property omukaaga ze baadde babbinkanira za kira nti waffe Rachel Namutebi kubanga ye yasindika ssente ezaabigula. Ono okubisigaza ate nga tabimuwadde nga talaze na kulaga nti sente ze yamuweereza zina kye zaakola obwali bujoozi bwa kikaca waggulu twagala kkooti emulagire property azireete aliwe obudde bwayonoonye obulumi bwatuusizza ku kiranti waffe n'ensaasaanya kiranti waffe gyayiseemu. Sheikh Yusuf Sentamu nga y'omu ku bassentebe ababadde mu kulambula kuno ategeezezza nga waliwo ebiwandiiko ebikyamu ebyakolebwa nga biraga nti bivudde mu ofiisi y'ekintu ekitali kituufu. Omusango guno gwaddemu omusango gw'okubeera nti baajingirira emikono gyaffe n'endagaano ezitaliiyo mu kitundu kyaffe nga beeguza ebifo nateekako amannya gaffe. Musango ogwo gye guli mu kikajjo twagussaayo tulinda bulinzi banaatuyita. Omusango guno gukyagenda mu maaso n'okulirwa mu kkooti y'ebyobusuubuzi mu Kampala era ng'omulamuzi asuubira okubayita mu kkooti oluvannyuma lw'okwekenneenya obujulizi obw'enjawulo. Ate bo abatuuze ku kyalo ky'abakuza M Division y'ekimanya Kabonera basula ku Tebuke olwa nannyini ttaka ayagala okubagoba ku bibanja byabwe. Waliwo n'abalumiriza ng'ekyapa ekyogerwako bwe kiriko ebikontana ng'olumwe balusonze mu ofiisi y'ombaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka okuba emabega w'ekkobaana ery'okubagobaganya. Tetugenda kubundabunda wano tuzaaliddwa bakitaffe bakulidde banyaffe batuzaalidde tetugenda kuva ku bibanja byaffe ffe tuli ba bibanja babeere n'ebyapa byabwe ffe tuli ba bibanja. Ettaka lyali lya mugenzi mumaanya naalikanga era agabiddemu ku baana be. Ensonga z'ettaka zino twazituulamu. Kyokka amyuka mbaka pulezidenti mu kibuga Masaka Katerega Musaazi ategeezezza nti bateekawo akakiiko kalamba akalondoola ensonga z'ettaka lino ne kakizuula nti lya mwami wangi kyokka nga liriko abasenze bw'atyo n'ayimiriza byonna ebigenda mu maaso ku ttaka lino. Nengenda nayo nendirambula nenjogera n'abataka era netumaliriza nga tuzudde nti ttaka lya mwami wangi. Ate okuvaako essemba buli muzeyikagi mu Deogracias alaajanidde ab'obuyinza okumutaasa ku batabani be nga bakulembeddwamu kalungi abaagala okumutwalako ekibanja ekiwezaako yiika 10. Tewali mwana yagamba nti kaŋŋende ndabe taata ono waali oba kaŋŋende muyambe mu kintu gundi. Era twebuuzizza n'emmundu zino zonna gye zivudde. Festiva nkuna tabu tumaze wano emyaka 40 genda mwana ne maama waffe tetulina buzibu. Taata nasituka nakwata omuggo nga maze okwogera ebyo. Ono nali maze okumugamba nti oli omusajja mubi owerekera kkondo. Ono ategeezezza nti abaana be bano ne bwe yalwala baagaana okumujjanjaba ne yeewuunya gye bajja obuyinza okwagala okumutwalako ekibanja kye.
byanfuna olunaku olw'enkya amasomero mangi naddala agalina ebisolero gagenda okuggulawo abayizi okusobola okuddamu olusoma olugalo.